Yes, I didn't really get to President Buchaman. Sanyu senyo okubala koba namawunge wano mu ghetto government tusinzirane machindye era we tuliye sawa zino tumanyi ngo omuntu atatera kwefula fula nema ule gabdo nga bakuandika wontu wakudde bwe nale how is that amaule gavude magamba tinavude mu NRM no statement jenakoze bwate bakoze ku bintu bya fenga fe ba ghetto youth nsolo okudde wachali wange Yeah, nabagambi, nabadi straight away. Kubanga projects ninyo ezomu ghetto, ezitandikidwa ako nezita kola chi? Nezita kolebwa, ba ghetto youth banyiru. Asatu mubanga! Gunshot! Loki janti ya video na agamba mwaso nyu wagana. Migo je wa mkube mingi we mwasi sinkana. How true is that? Loki janti ya ghetto. Kati mwabanoma ati ne mutaniko kunomera bucha maani bo storage nedda bine bintu bya kirasi bine bintu bya ghetto youth okitegedde tandale kwata ne ati ne mali mukola chi ne mudingana mulo kogera ku Bob Male ni Rastafari era birthday ya Bob Male eriwo ku Sunday ku Freedom Beach Entebbe yes I bless Rasi Bob Male Bob Male ya manyisa enyo of Rasta ila abantu abasinga obungi abamu reggae music abamu uliride kuchi Bob Male Bob Male ya freedom fighter alwani de dembe lyo muddugavu ila ya fila kumazima ya nsongalachi celebrating Bob Male Africa no kweto la NCO yonna ni wano ghetto government yetegeka Bob Male nga mukaga febu buli mwaka tugenda kuba tumuteka kuna gwe mulundi gwa fogo okubira gwaso katwali ku barracks wa gweri ku lusozi wa nyabingi katuli wanu wansi barracks empya weri ya tugenda ku celebrating a Bob Marley a last year kibulu kyali kya Marley you had stage abayimbi ba kamiliyoni bajja ne ba performinga kipya kicho olese mu yo mulundi guno ayo mulundi guno stage yali mu mazi ku Freedom Beach tugenda kuba nga tugalia nga twemisa betunyumirwa kubanga Bob Marley era mumanyi nti nga tugalia nga twemisa betunyumirwa kubanga Bob Marley era mumanyi nti lubangira lunakulaba mweyana naye mulimu ebintu bingi tugenda kuwa abaana ebyaka bye ebidda ku masomero tugenda bawa ebintu ebibaza ku masomero ng'engatto is a charity show tugenda kubamu kuwa abaana ebintu ebibaza ku masomero engatto peni, bitabo, seti, rulers, amabafu, engato, ebikozesebwa ku masomero. So, omulundi guno, stage ya kabi, buli kimu sound ya kabi, destiny sound yegenda okubanga yekuba, ba DJ ba kabi webali bonna ba reggae DJs, tulina ba artist abenjawulo abagenda okujja okuyimba, nga Kabuye Ssemboga, abayimbi ba reggae lovers rock na abayimba lovers rock ne groups ne rabadab jamal zigidi bona bagenda kubera yo so omulundi guno kigenda kubera kya kabinyo ne champion kamion agenda kubera yo baba when we talk about Bob Marley abasinga tuloza reggae music but the state of reggae music in Uganda abasinga tujitegera kumpi eringa etachaliwo tutunonya abayimbi ba reggae tuba balira ku ngalo bwetu chamu kina chechi bizibwe chiva kongama abakuza Birthday ya Bob Marley. Chiche mkozo kulaba nga revamp reggae music ademu abere wa amani. Chechinote nini chetukula kubanga chovola bandi okuyimbi na kwa abuelele. Abantu wa singa reggae music temu uliza. Abantu wa singa wano uliza bidongo ni reggae music wa message. Kila wano uliza bidongo ni reggae music wa message. Bobo uliza message music taguanga ku reggae music. Kukuja konti abantu wa fene nama bakula kumpeo. Music temu mkuba reggae music. Musically positive temu mkuba musically commercial. Nekati bakuba bintu ebiri commercial nekati reggae music ono potola teka bintu ngabe nondi tubaita mwena muje musobolo okuuliriza obubaka bono ngatete tuli mu butunda yes sir watu bado tugambye mu bulango nti buli muntu agene n'ekibala abantu bagala kumanya bibala kiwa abajja nabyo ebibala bingi buli omwaso okujja n'ekibala
osobola okujja ne watermelon, osobola okujja ne miyembe, osobola okujja ne high grade wo, osobola okwetika ebibala byonna ebiri ku nsi kubanga rasta is fruits. Tugenda kuba tulya fruits, nga tunywa juice w'ebikajjo, tugenda kubayo buli kikuba kibeerayo kubanga kyamanyi nti Bob Marley omwoyo gwe gw'amaanyi. Onagenda kujja ne kibebi kye, kyekibala kye. N'abakazi nabo fruits basobola okujja n'abakazi. Bajje n'enaanansi, awali abawomanga enaanansi. Ate fruits zino, abantu bennyini be tuyise bagenda ozirya. Fruits sizaffe ng'abategesi, wabula tugenda kubeera n'ettebe ennene ennyo nga tukola juice, tukola ne fruits buli muntu awulira nga bimukubye oba omusana gumuyitiriddeko ng'ojja wali ku mmeeza ng'otwalawo ky'oyagala. Fruits z'abantu be tuyise bennyini be bagenda ozirya. Anga kibadde kiseera kiwanvu ng'abantu tebazina ku mazina bali waka gulawo galawo stay at home ate era tugenda kukuuma ne SOPs security twamaze dda okulambula ekifo era aba G4 yes G4 bebagenda okubeerawo nga bakuuma twamaze dda okuinspecting ekifo naye teri kuwuga kubanga amazzi mwena mubadde muwuliranga ab'obutonde nga boogera ku mazzi amazzi gasi amazzi mangi levo z'amazzi zeeyongera so teriyo kuwuga naye nga buli kimujja ekiri ekyennyanja buli kyoma kyoyagala wabula temujja na musenyu ku beach kubanga omusenyu gwojje guli ku beach. Message kijye mpreachinga mukino message kijye tupreachinga this time bagiyita ritwali na bring back love twali tuva mu biseera byakulonda ng'abantu beyawuddemu so kati eno bagiyita give back the community give a helping hand kubanga ekiseera kyetulimu kyakuyambagana. I'm celebrating a legend Bob Marley. Nene Moze Radio yari Rastafara. Wachi yete mumu celebrating? Moses Radio. Kwa mumu celebrating zewa kwa bonyezo kuwa ekagata wabadeyo. Nene tuwa mumu celebrating radio ya fangi na kuzo mweza asatu. Kala bamba gamba avili mwesi satu wade. Bambu langiri langa kumu. Nenga awamanyi vitufu wabimanyi. Radio tumukungu bagira kubanga na yari omukufe. Nene yesi nga yabadeyo. Bob Marley ziyali baddeko. Ate ekirala Bob Marley bw'ogenda mu nsi yonna Amnesty International yamulonda Bob Marley bagamba is a sign of freedom lwamu otambula. Kati ekyo ekintu kyetwetaaga mu bantu buli omu amanye nti Bob Marley is not about smoking, it's not about reggae music alone, but it's a sign of freedom. Walaba fulaga y'abalasta, walaba Bob Marley, wabeerawo freedom. Smoking ye sign y'obulasta. Nedda. About having dread on the head. Era nayo si sayini ya bulasita. Sayini ya bulasita mutima. Mwoyo. N'ebikolwa byo gwe nga gwe. Bebikwa ula mba ne bagamba ono rasta. Ono si rasta. Kubanga osobola okubeera ne dread eno okola ekitali kya bulasita. Ate era massive yegenda okujjajinga. Ne keiza asobola okubeera omurasi. Buli omu nawe oli rasta. Buli omu rasta. Buli omu yatondebwanga rasta. Kubanga yes. Batukula eno ne Babylon system brainwash. Wekanga ngo okutte kkubo li different. Ondova ku mulamo gwa Seraphim. Chakwa mpulisi yawa imbi yawa gendo kupafomi nga tutujufuje gulungu. Wana jebali. Aba imbi wana jebali. Mbagambi okuvia dela kuba imba lovers rock. Aba imba roots. Aba imba ska. Aba imba labadab. Aba imba dance hall. Aba imba music ono pop wa Africa. Bano bama piano. Bona bagenda kwele kubanga Bob Marley. Ya setting at that trend. Ibuli muyimbi. It is a tribute. And it's a charity show, but artists still never be ready to perform in Gidabat.